Mwabale kwe kumira kumukuto obwa Uganda Life Salama nyanze sega wa mrejidi. Omusiguze yakuba bawo mchala onono ne yetonze. Waliwo no msajja yateguru mkazi mubala. Mkazi ya mwere nyumba yonna ne sente nazi tuwara. Gwe na ya galo kujanja wabla dewa ausas pressure sukari. Amanya gali baby uka na wasajja kusajia sente bita ambula blunji. Omugejjo oyagala kusala lubuto mikono wa mubiri gwonna itakunambe zili ya wansi oja kubeera ng'ojjanjabibwa obulwadde obuddagala abo n'obubere gwanga lijja kubeera nga likutuukako. Rehema Nayama ono nga wa myaka 26 era nga abeera saidi zeeyo Nansa na Wakiso yagenze maso n'okubeera nga asindikibwa kalukwalimanda mu kkomera e Luzira. Anga 25 Oktoba ono yagenda awo amubbala saidi zaawo Lusaze. Eno yasisinkana ne mwana mulenzi Frank Mokich Talema. Kati mukwekwana bakkiriziganya era ne bavaawo aboolekere ewaka. Mukutuuka ewaka byonna bye baakola sijja bikubulira kuba nange saaliyo ne kankubulira ebino ebyabadde mu kkooti n'obujulizi obwafulumye biki ebyagenda maaso. Kati TV 2 ezombu yazisitula, emizindaalo n'agisitula, akuuma akakuba juisi oba kabulenda nako n'akatwala, peya z'engatto 4 n'azitwala, empale 4 nazo n'azitwala, amasuuti teyagaleka, n'ensimbi enkalu akadde kamu mu 75,000 nazo nazitwara. Kategorozi ya mko sarosi ya sente meka. Kale, mkoti yao, Rubaga Mengo, munange, wansuwa mlamuzi Adams Biarugaba, onyasinzi de, kubujulizi, wale tedua, onasoka msindika, kwa limanda, Luzira soke, balabe, ate, chivundezo chechi na muwe, wabana kanya, oba. Kale, gobe na wenda wenda, alonda ekubo obaya gale ebyamangu Geoffrey taya kukubira akayima na gama nti is a come is a go. Kati ono no asobola okubanga ono yamulekera obulamu n'atwala ebintu ne waliwo asobola okusala n'akutta n'atwala sente n'ebiranga teri amukuba ku mukono. Kati tugenzeko eyo enakaseke semuto munnange saidi zeno enakaseke semto waliyo omubbi yagenze maso n'okubeera nga ayokebwa. Okumwokya kyaddiridde okuba nti bamusangiriza mu nyumba y'omutuuze omu mu kumugwamu n'asalawo okuteekako kakukola tondeka nnyuma. Kati abatuuze mugezaako okumugoba walina gwe yasangiriza n'amufumita ekiso mu lubuto. Kati waneeno kyabatanudde haye ne bongerera ddala okumugoba. Bamaze ne bamukwata. Kati mu kumukwata ono olw'okubeera ddayina munnaabwe gwatuusizzaako obuvune basobodde okubeera nga bamukubako omuliro. Bamukumyeko omuliro era yenna n'asirika n'ebimukwatako tebyategeerekese oba yaani oba yaani wawala poliisi esobodde okubeera ng'ejja okugyawo omulambo egutwala awo mu mochale. Mu mbeera bw'etyo Jime Mubiru ono musuubuzi w'amatooka mu katale ke Kalerwe. Kati ono yagenda maso n'okubeera nga kiteeberezebwa aganza mukomusajja. Mukomusajja ono nga ye Maureen Natukunda abadde yakamala ne bbaawe Dauda Jemba emyaka 2. Kati mu mbeera bw'etyo mukubeera naye omusajja n'abeeramu okuteebereza nti mukyala we alina okubanga abaliga. Era ng'agamba nti banneiba babadde bagenda maso n'okubeera nga bamubuulira nti munnange w'otaba waliwo munnange agenda maso n'okubeera nga ajjula ebibyo. Kati mwami Dauda ono ng'akola gwa kusiimuula ekizimbe ekimu awo mu kibuga myaka 5-2 musajja wattu akuliridde. Yagenda maso n'okubeera ng'agamba kamulinye kagere kagere ntegere ekituufu. Kati Dauda ono nga mutuuze waawo mu zooni y'essebina
mu division ye Kawempe yabasangiriza baneno mu bale elimu kwegezaako okujja okubasoya kamu na akatano obakana na akatano msajja mbu kwe kutandika okumukuba wabula ye Omusiguze mukwewozaako agamba nti naye yasooka kulwana naye ono ye yasooka okuba mbu Dawuda yasooka okumukuba kati mugezaako naye okwerwanako kwe kumuddiza naye sinti yamukuba kagenderere wabula mbu yali yeetase era n'agamba nti ye tamwagaliranga ku mukyala wabula omukazi mukwano gwe ye omukazi we yabuuziddwa yagambye nti omusajja oyo asusse okukola obuvuyo nti amububira ye ne wamusaba akasente nti njagala kukola kino bakiri takamuwa wabula ate jime bwagenda maso n'okubeera nga akamuwa ate olwo n'alowooza nti baagala n'agamba ye jime mukwano gwe tebalina kibagatta kiri awo mu nsonga za mukwano so omwami abeere mugumu nti ayagala ye teri mulala byebyo nzisigaba mu Rishidi.